Banna. Ombalamu amagezi oba tombalamu amagezi? Ne kuno olunaku era ompita linnya lya mwana wa linnya lya mwana. Omanyi nkugambye nti soka olindeko. Opapa ogenda obadde olinnya mu muliro. Ky'ogamba nze bwe mba mmaliriza okweteekateeka ate nina kulinda. Kati ddole y'omwana ngikole nti? Eh, amatooke weegali. Oba weegali sooke tuddeyo sooka omalirize by'omaliriza ontwale out gy'obadde ogamba. Oŋŋambye okyayambala weetereeza. Mbadde neetereeza naye ng'omanyi ekintu ekindi obubi. Omwaka oguno gwonna omwaka wadde wanzira. N'ogamba nti nga okulusooka ogenda kubaako ky'otereeza. Ate nze olowooza nze nkole ntya ddole y'omwana? Maama Kimwengedde jangu eno nkunnyonnyola ensonga nga ne bakazi banno baziwulira lwaki nakuzira. Jangu abasajja banjulire bamaama b'abaana lwaki tubazira mmwe mukoma okwekolako nga twakabaleeta. Lengera muba muwunya obutungulu mutuuya n'amabeere kyokka ng'ate ffe ne wakose waliyo obwana obwesaza buti obwana obwambadde obuntu. Eh, kati kankubuuze nze atalina mwana muwere nti ayonsa amabeere gogayonka kati totandika ogata nti nyi mpunya amabeere. Nze agayonka. Wenna otunula amabeere mereere kulwenjogera ku bbeere wenna n'osamalira nowenna n'omyogerera. Alimba. Kakati taata Kimwengedde njagala kugamba ebigambo bino nti guno omwaka nange ngenda kukambuwalamu. Ogenda kukambuwala? Omwaka mulamba nga mwatuzira. Nina bazira, tulina bazira kubanga jamwe temukyusa karakita. Gwe buli kaseera laba banno lengera laba kati laba wuuno wuuno nakawere naye laba akaviiri kaalina wuuno mukazi munno kati laba kubana abali wano mu maaso laba maama mayambala wuuli wali maama mutyala wuuli laba obuviiri balina naye laba ozunza nakunampani gwakusula. Gwe tomanyi bbeeyi ya kintu kino kya mitwalo ssebo ebiri ate kifaananye n'olugoye nze ndi ku combination wano. Kati ng'oyagala tuzunge ffenna ng'olaba eyo combination bannange bannange naye ffe abasajja abafumbo ate tulina emutawaana laba mazima ddala. Nkubuulire taata Kimwengedde kati abakazi naffe tulowooza nti omuntu agenda okwambala kyayambadde nga naye yennyininyini awulira awulira kyekyo kyekyo ekikujaamu. Abakazi tulina obusungu tujja bakola ebintu binene. Ku mazima ddala mu kugenda outing n'ozungira mu ssuuka yino eringa ssuuka. Kino ekiteeteeyi nagalo kyambala tugenda ku lumbe. Laba bedi cover. Wama taata Kimbuga ogambe kiki? Agala bedi cover. Naye no taata Kimbuga omulaba ajjidde mu nniigiina naye taata Kimbuga tewandyogedde ate wandadde tokifaako naye nze kati kankubuulire ssebo. Ffe abakazi muyinza okulowooza nti naffe tuli awo tukyabalindidde twabasalira amagezi. Gatya. Era bannaye bw'abaayo omuntu yenna avuga bodaboda wamma nkulamusizaawo. Mwadda ku ba boda. Omanyi abasajja aba bodaboda bebabeezezaawo amaka g'abagagga. Mwadda ku ba boda. Omwana wa bodaboda muleke. Omwana akuteeka ku piki oluba okuteekako bw'ati takumanyi n'atandikirawo emboozi. Ogenda okutuuka kyolaba nti nze ndi munene. Akuteeka ku piki n'alyoka akugamba naye ng'owewuka nnyo. Bannange kiki ekikuwewula? Banne wenna olinga alina kiro abiri. Abo aba boda owana ba bwereere kubanga bayala maani ffe tubawa ebintu amatooke enkoko babaleetere. Anti kati Kyova olaba abakazi muba mukyazunga n'aba boda mutabwanira bwereere. Kyova mulaba mukyanuuna amatu ago agajjudde enfuufu. Makati n'aba boda bakyukamu. Owa boda awunya perfume ogiwulirira ku stage ng'oli Kibuye. Togiwulira eno. Ate aba boda mutomanyi basajja ba boda boda. Si wegiri. Kuwulira n'aba boda Ogiyita perfume. Kaakati nze sigenda kubonaabona naawe. Ontwala out tontwala. Okutwala nsobola okutwala nga weekyusizza naye nga togendera mu bed cover. Kati bed cover gy'obadde ogenda okusula. Eyo bed cover oba okyusa sitayiro, kyusa sitayiro. Bw'oba ng'oliwo oti lindako olumbe lutuuke mu kyalo tujja kugenda, tujja kugenda. Naye nze nsooka okubuulira abaami abali wano nti abakyala mutuyisizaamu nnyo amaaso. Naye ssebo abakyala ba mafiya n'okubasinga. Abakyala tuli ba mafiya n'okubasinga. Okusinga ffe. Kaakati nze sigenda kubonaabona nawe taata Kyambadde. Nkuwadde ekitiibwa, nekussaamu ekitiibwa, ne sikuswaza mu bantu bo, ndeke okulaga amagulu na buli mbeera yonna. Naye bw'oba osazeewo bwatyo nze ngenda kukuleka ogende wekka. Sisiimye, sisiimye. Tosiimye. Sisiimye. Era bw'owulira nga tugenda ffenna, baako enkola gy'okolamu endala. Ah, kati genda wekka. Kale. Naye njagala nkulage nti nno abakazi si mmere nti kulya. Era bw'olaba endiga etambuza omutwe ng'ekutamizza omutwe gwayo, tolowooza nti tetegeera. Kati otiisatiisa okola ki? Kansike. Kale kojje. Ddole y'omwana ebyenda ekubanja ojja ontagalirako butaga. Bannange abasajja mulengere lengere ate muno mulimu osewo omukazi ng'omubuuza bakuwa eki bampa ekisaniya ky'enkoko naye ng'ebbina bweritiri muntu mukulu wuuyo naye ebbina liringa lya mwana muto oba omanyi muno mulimu amazima bijja kwata muno mulimu abakyala ssebo ng'alina ate mulimu abakazi mune ab'enjawulo ng'alina ebbina ddala bweriti naye ng'obugulu butini DJ ng'abanga agenda okufuka agenda ati taata kyambadde simanyi taata kyambadde wangi nnyabo wamma DJ terayo akayimba k'owulira nga ddala kayimba ddala. Omukwano twagujja kuki ku bisolo naye nga kisolo kyemma kye twajjako omukwano Kitya? Kiri eki? Kiki? Embuzi. Ekigambo embuzi gwe abagagga bali wano eno naye omugagga wa paakinga emmotoka nalaba nga ekisolo ekyo embuzi nga ziri mu mukwano. Assa n'endabirwamu n'ayimirira ne yeetegereza n'akompa obukodyo. N'agamba naye ebyaddala ebisolo. Kale olunga embuzi enkazi awo. Kati embuzi enkazi weba esinda omukwano erina engeri gy'esindamu. Kati ngenda beeramu embuzi enkazi. Mbeera ensajja. Beeramu ensa. Kalamu awo. Kwata eno. Aha. Gibawo bagitereeze. Yogera. Kalamu awo, kala ng'embuzi enkazi. Embuzi enkazi. Sikiriza. Embuzi enkazi bw'eba ng'etega era erina engeri gy'etegamu. Kaba kabu. Jangu. Nzije nkole ki? Taaba. Nzije nkole ki? Obuseegu bw'olina mujangu. Toswala mujangu. Jangu kale. Nze embuzi nkazi, gwe embuzi nsajja. Kaaba ng'embuzi ensajja. Kwata eno. Nene. Kiki? Laudi. Kiki? Mbuzi buliwa. Anas compression. Aha. Nkaaba. Nga bwe nkuwa. Kati embuzi enkazi etega. Bwe embuzi nsajja tukaaba, tusinda mukwano, tuli mu laavu. Era embuzi enkazi erina gy'etandika. Egamba sembera. Naye sembera enkazi. Jangu owaaye. Nogeza ofuuwa. Kuba tuli mukwano. Engeri gy'ondeeteramu sikutegeera. Tusinda. Kuba bw'aba atadde atabwa ati. N'ebyoka ngufi. Kati enkazi etandika. Etandika. Nindako. Mbuzi kyeyo. Musajja. Musajja. Yabitanga oba. Kati nze kankulage. Gira, gira, gira. Laba eno, beera mu Ate nze. tomanyi kaaba gwe nga mbuzi. Aha. Ne tomanyi kaaba nga mbuzi. Gwe kaaba mukale ng'enkazi. Nze nsa. Ne, ne. Kati embuzi ensajja ebeera eno. Ne. Nayo n'etandika. Ne. Be. Etegeeza ki? Ekyo ekyo gwe. Tukaaba. Be. Layini oseka ki? Be. Ne. Be, be, be. Ne, ne, ne. Be, be. Ne, ne. Be. Be. Ne. Be. Ne. Be, be, be. Kati embuzi jjukira eba n'amagulu ana. Kati eddira okugulu okumu. N'ekutakuza gy'eraga erabe waliwo ki. Ne. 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 Be, be. Ne. Be. Ne. Be. Ne. Be. Bintu byaffe binyuma. So, tubasaba. Kati waliwo abalala. Abeera atudde ku ttebe. Nga buli asambi nga Ttebe nkalu. Buli asabi nga alina jamuntu atunula walala. Aba waitress we bajja. Si ba waitress. Nga batya. Nga nkalu. Ate omutego so lwaki? Agenze. Tebo webeere nkakasa batuteyo ki? Nedda tebo nkalu. Nedda. Kuloka n'omulala naye n'agenda. Tebo nkalu. N'ayingira akayima. N'akomawo. Tebo nkalu. Ate tebo webeere enkalu n'abagitulako bakiki bamujjukiza. Baba ng'enkuba beekubye. Wafulashinze. Tebo nkalu. Wafulashinze. Nakusoma. Wafulashinze. Namugenderayo. Ekutego nga nkalu tabana byakunywa. Natufulashingira. N'entula y'abatutego nga nkalu batuula baba ng'enkuba beekubye. Ne baleeta ekibozi eky'ekisiru. Bano nno be bazannya amaffe tuwulize kula amaliyaki. Waayo. Babalina omulala n'ayongerezaako. Omutobe naye oba yalugawo wano awangula otujja abeerawo. Agenze. Tebo nkalu. N'agenda. Naye nga talina kye yanywedde, talina kye yalidde, naye bye yagakola n'afulashinga. N'akomawo. Ogenda okubuuza munne n'amugamba, oyo munne wamugamba. Banne ndya kinga aluddeyo leero. Tebo nkalu. Tetujja kudda. Jangu ne rodo ya toilet.